Echichie? Oyo mwana muganda wo? Oba si muganda wo nga baamwenda? Wabula nalabirawo ng'omuntu alinga nsitudde ne gye nansuula ku kkubo. Ogenda kutambula ogende ewuwo. Weebale nnyo. Weebale. Gw'oba otufunyeemu nnyo. Ffe tubadde tukuliisa, ffe tubadde tukunywisa okuva lwe wajja. Gwe tolina baganda wo. Kubanga muganda wo nga mama we mutatayimu, mutasobola kukola bwatyo. Kinaabaana bange bagenda beera nabakojja, kinaba anti ki? Njagala ndabe yembwa, embwa ng'ekutuka esanawo, eyembwa ngirabe ng'eggwamu omukka ng'ekutuka efa, eyembwa kwegamba njagala ngirabe ng'obulamu bwayo buzikirira. Wali oyo yawe oyo omwana yawe muzibu nnyo. Bannange mufaaki, kiki ekibatta? Obadde okimanyi nti nno taata yawe namulabyeko n'amaaso gange. Nalabye yawe nga mukambwe muzibu, ng'akutta ekiso. Kiki? Yisawe bipale byo bituuze wano. Enja kubeera we wakasiji. Muntu. Aho waliwo omuntu. Onfugumira. Kikomezo. Olinga enkuba etonya mu ddungu. Oli mukyala wa mpisa. Oli mukyala wa mpisa.